Ngawe bagama tena kuzomu bizibeda na chino chitu kide kubakazi basatu okulirozi na chimeda. Tushe imana tere nkanji. Never entino nyane mahengo. Bwaba kubi okubogoloza. Wakubata dena okubambula ni wasigalabu te. Abasatu wa mchiga ambibu wante wa mkubakazi wa mnana wa bia mchibinja. Edanga walu denga watigumia basubu zimaduka ya genja ulo. Yokolwa elebi nte iwa tambuli debu lonji. Weba yengi demulimu kumaduka agali mchikubo kutizimbe cha sembati ya kedi. Nebaba mwishireka chengato. Chokala subu zimewala bukidida. Moja abantu babadenga munana bakazi ba bakazi mukaga nasije bazimu. Kuko kudamo kufunula wansi ntibiriwo. Sobe baje akufura busy akusongera rugo rwanvu ndagano rumugira yeri ku explore murage. Abantu batwaida mateka mu ngalo mu ngeri yo neso boka ngabamba bade babambula atenga balaba basamba samba. Nachimira bamuteze ngwalero ozisaza wadde bamukuba anti afudde kyokana amasuka wera tubaze mukumulaba. Polisi egenze okutuuka nga babiri abagudde okumpi n'ekizimbe kya Kwarise obayo yabuseera era nga bano batwalidde ku polisi ya Mini Price wakati mu kusakanya okuwadde kuva mu bantu. Oluvanyuma lw'abasuubuzi okuwera ku poliisi eno abakubi bajiddwawo ne batwalibwa ku poliisi ya CPS gye bakuumirwa kati. Abalala ne basigala nga bakyagenda mu maaso Abakyala ensangi zino bakaze nnyo amaaso nga baba kyere era ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi oguwedde twakulaze jjajja eyabye paasi 2 n'azonseka mu mbogo. Akwata ey'okubiri agitwala wali agisembeza wana agenda kunningiza akalabo booli akyanfudde bize kupaawoagiringiza awo alaba tukyali bize oli akyandi bize agijja agitandika ogwokubiri agisonsekayo egaana agikyusa ejja agendayo lwampaka. Akulira polisi ya Mini Price Godfrey Bigaba asabye abantu okomye okutwalira amateeka mu ngalo. Bajja ne bagezesa ne baddukamu naye leero chance bakutte bubi era nga bulijjo bajja kukolwako ng'amateeka bwegalagira. Mafia Ssebwato Kavubu yakusakidde eggulire lino ku Rabukede TV 1. Let's go.